omuyimbi Fiki Gaza bikyamusobedde esayidi eno lengera munnange ate ekiri eruuyi eno ate nga ku sayidi yemu munnange ate King Saha naye akubye push up munnange esayidi eno biri ludzawa munnange esayidi eno mu katambi sigenda kubeera nga nkulwisawo wabula ngenda kubeera nga ntandika naye nga information gye ngenda okusaba osooke ongumiikirizeko munnange wano yeyo omwana mulenzi munnange ate Fiki Gaza ate maaso awo njije n'omuyimbi munnange ate King Saha maaso awo. Kakati nno era nga munnange sayidi eno kabadde kaseera ka kooti era nga munnange wali mwana mulenzi alabiddwako wali emmotoka yeeyo gy'abadde agiddemu wali munnange ate ku kooti emakindi esayidi eno. Era nga ku sayidi yemu kugambye nti nno mwana mulenzi era wali ne bamuteekako munnange empingo wali ng'ate munnange nga bali museti nga munnange ate omuyingiza munnange ate munda esayidi eno. Nkugambye nti nno ekibadde munnange ate ku kooti wali munnange abavubuka ate mikwano gya Fiki Gaza nga nabo bali eno oluuyi eno munnange nga tebali bamativu baagala munnange omuntu waabwe nti nno leero bakakasa nti nno bagenda naye esayidi eno bannange bibadde bita mu katambi esayidi eno era nga kabadde kageze nga vailo ate wali ku mukutu munnange ate ogwa TikTok. Leero boy mukulu waffe balutwala oba kiki oba kiki mutwala tugenda naye leero batutira wano leero baba byebyo nno munnange ate ebiri mu kutambula ate esayidi eyo ku mwana mulenzi munnange ate Fiki Gaza si birungi nakamu naye nga munnange obunkenke bukyeyongedde munnange esayidi eno sigenda kubeera nga nkulwisaawo era nga nja kuba nga nkuwa update yonna enaafayo munnange ate ku mwana mulenzi ate Fiki Gaza kakasa nti no subscribinga obeera nga tonnaba ate wali wonna kibeera kitambuya ddala bulungi nnyo ngenda kubeera nga nkugyawo munnange ate nkutegeezeko eruuyi eno esayidi omwana mulenzi munnange ate King Saha sebo naye atukubiddemu sebo push up esayidi eno jjukira nti nno twalabyeko ku wali Bobi Wine yeesoose okuba munnange ate push up nendabakokko n'obutambi obw'enjawulo munnange ku mukutu ogwa TikTok nabo bubadde butambula kakati nno ne mwana mulenzi munnange wali King Saha n'agamba nti nange leka munnange wali mbalage nti nange nkisobola munnange ate wali mwana mulenzi nga n'akuba push up ate wali wona era nga akatambi kabadde kagetse nga vailo ate wali munnange ate ku mukutu ogwa TikTok. Monday so, and I Monday pa, and I Monday again, and I Monday again, and I Monday day, and I Monday so, and I Monday pa, and I. Bwekityo nno munnange ate bwe kiri mu kutambula bwekityo munnange ate bwe kitambudde era nga bwenti bwe nkoze era nga katambi ka King Saha ako ate kabadde katambudde nnyo wali ku mukutu munnange ate ogwa TikTok sigenda kubeera nga ate nga nkulwisawo ngenda kusaba ekintu kimu kyokka osubscribinga obeera nga tonnaba video gimpe like ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso awo n'ebirala.